Wazeo kukubagana empawa kuchifechi tufu abaka ba parlamenti ya babiri Alani Ssewanyana ne Muhammad Ssegirinya abamaze omwaka ogumu n'ekitundu mu kkomera abateereddwa kkooti enkulu e Masaka olunaku lw'eggulo watuufu gye bali. Omwogezi w'ekitongole ky'ebyamakamera Frank Baine Mayanja agamba nti abaka Alan Ssewanyana ne Muhammad Ssegirinya nti babatadde ne bava mu kkomera mu kire ekikesezo olunaku olwaleero. Bafulumye jjo. Ya bafulumye jjo tetubaina. Mwaba kwasizza baani? Ate tubakwasa baani. Bafulumye ne tubawerekera ne tubatuusa wabwerwe w'ekkomera ne batambula. Ne nkwako gwe tubadde tulina omuka okumala kubakwasa. Naye nga bafulumye. Bwe nga bwe nkugamba bafulumye. Kyokka yadde nga Frank Baine agamba nti abasibe Muhammad Ssegirinya n'Alan Ssewanyana baba batadde mu kire ekikesezo olwaleero. Naye munnamateeka w'abasibe bano Erias Lukwago yategeezezza ekiro ekikesezo olwaleero nti bavudde mu kkomera ekigo nga tebafunye basibe bano nti ab'ebyamakomera bwe baabategeezezza nti abantu bano baabajjedda mu kkomera. Kyokka muganda w'omubaka Muhammad Ssegirinya nga Robert Walugembe agamba nti omuntu waabwe tebamanyi gy'ali bo tebannaba kumulabako. Mu mawulire ag'ebyo ababaka ba parliament okuva mu district ewa kiso kibabuuseeko abantu be bakulembera saako n'abakulembeze bwe bategeezezza nti tebalabanga ku nsimbi ez'enteekateeka ya parish development model eyatandika omwaka mulamba oguyise. Ababaka ba parliament okuli Beth Ethel Naluimane Nsereko Wakayima Musoke babadde mu nsinkano n'abakozi meya wamu ne bannyini ntebe ba division ne town clerk n'abali mu nteekateeka eya PDM municipal y'e Nansana ne beewuunya akasoba enteekateeka eno gyetambuzibwamu. Nesizoni yekuba yine etandise okuddamu kuba okusinziira ku by'otulaze wano bye bagenda okuba nga bikola mulimu potrepigare what culture coffee and kakati ebintu ebimu bibeeranda bya sizoni abantu badde bakaaba amazzi nga tebalina ngeri kye bafukirira. Oba olusalira amagezi ki gavumenti lwaki sente ezo zikuumira ku akawunti lwaki ezikuumira ku akawunti nga sizoni eggwaako zonna for certificate zafulumirumu zonna 28 zafulumirumu no they got them in way In January. Meya wa munisipali ya Nansana Regina Nakazi Bakitte asinzidde wano n'asaba abaka ba parliament bagende mu ministry ne mu banke wagambibwa okuba ensimbi kwa akaunti ezazisako bakakasoba nga ddala ssente ezo gye ziri. Baba mu kubali mu bibiina bya sako na ddala yesanga mu division ye Gombe abakulembeddwamu nnyini ntebe Sempa Moses bategeezezza nti balabanga ku nsimbi za PDM. Majide mchisera chetu wagala. Programu enu nga wechitibwa mea wayo gede. Zenangi mbusa nabala na kiji. Sente jezi yoba nifu. Bwemba mwale chila dalaba ntu senti. Kwa government ya kwata senti. Gezile chito mtu waguli jiali wansi. Kole rechi dachonka mseve ni chayo gera. Wachi senti zuni zuduwe mwako mlamba. Kakati ativa tugambi bagenda kula pailo. Tati mwema division. Sente omede jezili. Kakati netuwe buza chichi gena masu. Mujono nesu masi. Parisi modo. Chuchujite gerere tulemere. Boba nyini ntebe ba division abakulembeddwa mu Matovu Joseph wa division ye Nansana na kubulwa Rita omumyuka wa nyini ntebe wa division ye Busukuma na Ijumba Kasimu wa division ye Nabweru n'abalala bategezeza ababaka nti balina kye bamanyi ku parish development model. Abaka bano bagenda kutalaga district yo ne wa Kiso bamanyi enteekateeka ya parish development model engeri gyekwatiddwamu. Emizanyo ekibiina ekiddukanya omuzannyo gwa woodball mu Uganda ekya Uganda Woodball Federation kikakasizza nti kalenda yakyo ey'omwaka guno 2023 egenda kutandika n'empaka eza corporate woodball circuit ezigenda okuba ku Mubize Nakawanga 19 omwezi guno. President wa woodball Paulo Maka Kayongera kakasizza nti ku kalenda eyawaka balina empaka ez'enjawulo okuli Uganda International, Kyambogo Open, Buganda Schools Championships n'endala kyokka nga beetaaga ensimbi nnyingi okuteekateeka empaka zino. Empaka ez'emitala w'amayanja Uganda egenda kuvuganya mu mpaka okuli Kenya International, East Africa Woodball School Championships, Africa Open n'endala.
amawuliro okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako Imara Hotel ekyengera Mugongo ng'okyamidde ku lw'e Masaka we mufunira empereza ez'omulembe zonna ez'ebya woteeri n'akamwenyu mwenyu essimu 0750-598-01 Okunene ngana wakati wa Amerika ne China kufunya omuzinzi nate amajega Amerika wegategezeza nti gazudde ebisigalira bya baluni enkesi jegalumiriza nti ya China jegawanudde mu bwengula munnaku eziise. Amajega Amerika gakakuba ne gawanula mu bwengula ebintu ebitategerekeka bina biringa baluni ate oludde olala bifaanana mu manvuuli nga biri mu ngeri ya nsonda kumi nga ne kyasookera ddala bakiwanula mu bbanga nga nnya ogwokubiri wakati mu ngambo ezaali ziyitinga na mubamu kubantu kichandiwe chizungirizi chaba chakula busukulu mu aliens abake siba majega Amerika wabula bagamba nti ebisigalira byemu ku baluni ezakubiddwa byongedde okubalaga nti baluni zino mwevuga zokka zirabikanga zavudde China nga kalongooti nemba ati bati byonna mwattu enkola n China Agavuda mkunonyereza wano kuchaba safama Gakutusibu wako Amasharu Uganda Limited Aba kwete dagara glyphoma Erito rumbugu Demish Obuka mwe mwanyi Metako Kuchiwotoka Esimu 0 musambu musambu satu Ngabani ne esara Afro Chicks Aba luzo mkoko bodu diono kubugema Eira bakora ne mmeri mkoko No kukuwa magezi mubioburuzi Esara Afro Chicks Okunoonyereza okwakolebwa gye buvuddeko kwalaga nti China yensi esinga endala zonna okuvaamu ekyobugagga ekya aluminium mu bungi ng'evaamu ttani za aluminium obukadde 36 buli mwaka. Buyindi yaakubiri evaamu ttani za aluminium obukadde 37.7, Russia yaakusatu evaamu ttani za aluminium obukadde 37.6, Canada yaakuna, United Arab Emirates yaakutaano ate Australia yaakukaaga. Mu kunoonyereza kuno okwanuddwa ku mukutu ogwa Wikipedia bannaffe. Amawulire ag'essaawa eno bwegatyo bwegagenze tudingana kusawa satu na mawulire amalala mu bulambulukufu tova ku mukutu kya bassa.